Musibe mutyano mikwano jange abe kumira ku Projourn Media TV webale gwe eye kumite waneno mukwano kwange gwe atana ba ku subscribinga chikole mu bwangu tusobole okutusako amawulie gaffe agabera gaka gwawo mu bujivo kumachangalero mbatusizako amawulie ngamba tegeza nti ebigambibwa oba ebiwanuzibwa okubanga omubaka wa Parliament Segirinya Muhammad atuvudde kumaso oba akiride ezira kumwa mukwano kwange sibitufu naye ekitufu kiri nti yo embera ya Muhammad Segirinya eyongera okuyungula amaziga amayitirivu ennyo. Ensonga lwaki abantu bavuddeyo oba bayite abaana ba nupu okuvaayo ne bagamba nti omubaka wa Parliament afudde baagala gavumenti eveeyo emulage mbantu kubanga gwato waaye wabanga mulamu lwaki tebamutulaga lwaki tebavaayo ne bamutulaga nabo obasaasira abasajja bato ne bakazi bato bali mu mbeera yakweralikirira bali mu mbeera yagamba nti omubaka waffe abadde ki omubaka waffe waka wempe North atwagala ennyo omubaka waffe atandikiddewo amalwaliro omubaka waffe abaddewo namanya nti omuntu wa wansi ayinofuna obujjanjabi kubwerere abadde ki mikwano gyange kwe kugamba nti bamubikke naye bagala gavumenti yongayo eveeyo ebalaga omuntu waabwe bagala omuntu waabwe afune obuyambi bagala omuntu waabwe afune eddembe lye eryobwebange mikwano gyange omubaka wa Parliament amanyikiddwa nga Zaake yeetadde mu ddene asobole okulabika nti agendayo amulabe atubuulire mbeera ki gy'alimu naye mu kiseera kino ekiriwo kiri nti omubiri gwe gwonna gwonna gujjudde obutulututu ate kigambibwa nti ne kidiniye oba ziyite ensigo ze zandibanga zitusiddwako obuzibu gwatowaaye omwana amaze ennaku ssatu tafuna ku kyakulya bannange baagaana abantu be bonna bonna beyeesiga okubanga bamuleetera ekyokulya mu ddwaliro ati embeera eyo mukwano gwange gw'oba gwe oba owulira otya nabo mikwano gyange mubasaasire kubanga nabo bawuliranga ennaku ebaluma bawulira okunyola kwa maanyi nga gwe woowulira nabo we bawulira n'olw'ensonga eyo amawulire agasinga agakwata ku nsonga y'omubaka wa Parliament ffe tweewaddeyo okubaweereza wano ku Projourn Media TV ate mukwano gwange osobola ate n'okunoonya ku mawulire amala aga entertainment ko n'emizannyo oba ziyite sports news osobola zisanga ku webusayiti yaffe emanyikiddwa nga projournmedia.com gy'ogenda okusanga amawulire agasingako awo naye nnyongera okuzzaamu essuubi mukwano gwange nti embeera obulamu bw'omubaka Segirinya Muhammad bujja kuterera singa addukirirwa mangu n'atwalibwa mu ddwaliro naye akaseera kano wenjogera lwaki abantu bali mu kukankana lwaki abantu bali mu kutya kubanga embeera ye si nnungi yenna ajjudde obututu yenna tasobola kwogera newobanga oyagala okugera naye talina nekyafubutuka nakimu naye ate omubaka Zaake agenzeeyo nateera omulundi omulala agendakomawo atuwe ku bisinga awo nja kuba mbikutuusaako mu bwangu ddala mukwano gwange nkwegayire tonyiga kapesa ho wekumire wano ku Projourn Media Television.